nsazeewo okubeera nga nyongerwayo mu Aga Khan Hospital e Nairobi oluvannyuma lw'okukeberebwa kw'abasawo era ne bakakasa nti neetaaga okweyongerayo kubanga obulumi busigadde bukyagendera ddala mu maaso weewaawo nga mbadde nfuna obujjanjabi obw'enjawulo okuviira ddala mu ddwaliro lya Nsambya. Ekisingira ddala okuntawaanya kwe kuba nti nnumizibwa munda muno oluvannyuma lw'okuba nti nali nakubibwa ku Paalamenti ng'etteeka ly'emmwanyi liyisibwa ate nga jjukira n'emabegako nali ngenzeeko ku operation ne bansala ku Aga Khan olw'ebizibu era bye nalina. So n'olwekyo obuzibu obwo okulumizibwa okutuuka n'okunnemesaawo okutambula obulungi oba eddoboozi lyange okuvaayo obulungi kireese obuzibu bw'amaanyi. Abasawo bakebera kino nakiri naye era bakakasiza nabo kyetaaga okweyongerayo kwabo abansala luli abanooperatinga luli balawo batusobola okufuna ku kisingako okuva gye bali. Naye nga bambi otogerera essaawa zino mugenzi tusaba Omukama omwoyo gwe agulamuze kisa ku ebyo ebyamusobako. Naye nze siriimu muba musabira omwoyo Katonda agulamuze kisa. Kati ate musabira gwaki? Anti yafudde. Ate bw'afa nekikola kitya? Tubeeko n'ebintu bituwumbawumba. Sisobola kuwumbawumba bintu. Ate oyo ayafudde munenyenye kuba abadde musiraamu. Ffe mu busiraamu tuga Katonda agira nga bw'aba ayagadde. Yes. Gwali omanyi nti Bobi Wine alijja n'afuuka ekizibu mu Uganda n'oga tosobola kukkiriza Bobi Wine kufuga ugwe yeefuula Katonda agenda abigambe Katonda we. Tumusabire busabizi. Omukama Katonda amuwamba ati kuba amuwambaatire. Amuwambaatire. Tugenda gigulawo. Nina okuba ku SARS ow'eggomba memba Parliament wa East. Teboogerwako bw'asitukanaga agenda kubanduka gwe tolina mikono. Mwami Museveni mu poliisi ya wangulu. Sijja kulya musaayi gw'Abannayuganda. Ekyatutwala mu struggle kubeera ne Kyagulanyi kufiirira nsi yaffe. Gamba tojja kutuma muntu kuzikugirayo. Sijja kutuma muntu kuzinzigirayo. Atono byabakoma yategese kano. Yagenze muri kodi y'ensi yonna. Ekitusibye mu nnaku bwe butakkiriza mbututiitiira mu omuntu wonna ayogera amazima bajja kutta. Baffe batutte naffe tufiirire ensi yaffe. Bantu Batonda mbalamusizaako nze omulanzi Ssenkubuge Jaffaali. Bantu Batonda nziza okubategeezaako ku nsonga eno emikutu mingi nnyo egigguddwawo ku TikTok nga beeyita amannya gange baguddewo emikutu mingi nga bagiggulawo mu mannya gange basala bu vidiyo ne babuteekayo ne batandika abafere okubabbirako ssente. Bantu Batonda sirinze ku TikTok, siri ku Facebook, siri ku Twitter. Emikutu kw'osobola okunsanga guli gumu gwa YouTube era onsanga wano ku Emboozi mu Yuggi oba n'osiŋŋaana ku Kasuku live. Abo bonna ababakubira nga beerimbise mu mannya gange bonna bafere. Ennamba ezange ziri mu mannya gange era ennamba ezange ez'essimu ziri mu mannya ga Ssenkubuge Jaffaali. Essimu yonna etaleese Jaffaali Ssenkubuge togisindikako ssente zo abo bafere. Ennamba y'essimu eyange eri 0783 98 88 13. Yonna gy'osinziira okutulaba Geoffrey Mayanja yenze weebali kutulaba. Ssebo ekiro ekyakeeseza olunaku olwajjo nasuze ku Georgina era kate nnemereyo naye ensimbi ze zanzigugeze zangobyeyo nenvaayo naye nga nasuze ku Georgina. Obuliri maridadi sana, empeereza maridadi sana, akawewo emiti gamba otulirira obulamu ne buba nga obulamu nga buddamu buzzi. Ku Georgina era nsaba naawe ofuneyo omukisa naawe osuleyoko otendayo ne tusulangayo. Wabadde nani? Nabadde nzekka mu Georgina. Pulogulamu eno omukyala wagiraba? Agiraba bulungi. Kyekigaanya okwogera amazima. Sebo nabadde ku mirimu mitongole waliwo ensonga zansuzizaayo naye nga sebo wa mulembe nnyo. Wa mulembe. Naye mukyala we yakitegedde nti wasuze ku Georgina? Yakitegedde. Anti ogambye agiraba? Agiraba bulungi.
kale kasaagiraba bulungi kasaagiraba bulungi naye nga bambi Georgina Gardens tulina obuliri okuva ku 10,000 tulina wa 10 era yebbeeyi yo dawa wabadde walungi nnyo kati wanga owe10 walungi kati otwebeze w'emitwalo 2,337 ate kiyitirira tulina ebisulo okuva ku 10,000 15 20 paka ku 38 37 omuntu tonyoonyawo oyagala kuwummulira tonyoonyawo oyagala kukolera birowoozo byo tonyoonyawo oyagala kukola miitingi za mbaga miitingi za byabufuzi tonyoonya kafo ka nesikufu mu Uganda mu Kampala wano ekifo kiri kimu Georgina Gardens kale tweyanzizza nnyo ogamba otya babayisima twasemba okubeera ffenna nga enviri zikuli bubi naye kati nkulaba omutwe gumeremeenya gulinga gwakaguta anti enviri munne nange ensaasira zino enviri za mutwalo za mudebudde buli lwosala mutwalo waya eza kiwaya olumu nange ensula njayuya bwayuya nga sina kiwaya ate saluuni ezaffe bakusala ne bakugira massage byonna bigendera waliwo nakusanga mu saluuni awo ekyana nga kikumasajinga ne ngamba ng'owoomereza negamba babayisima bamukutte ewava ennyonyi ogeze teri atalina nnyonyi ogeze omuntu yenna naawe ozirina ze sizirina zaabula tosobola kubanga tozirina kale nenga bwe tujjidde olunaku olwaleero amawulire si malungi nnyo Captain Sula Sserunjogi yasangiddwa olunaku lwajjo lwakutaano nga ku lw'omukaaga nga yafiira mu nju okumala ennaku yali amazimu ennaku mu nnyumba ye era ekyaviiriddeko abantu okumanya nti nno yafiiridde mu nnyumba zabadde enswera nga kitegeeza nti okuwunya kwali kutandise kwe kunoonyereza kyavudde ku ki kwe kumusanga nga yafiiridde mu nnyumba Captain Sula Sserunjogi onajjukirwa nnyo ndowooza bayinza okumujjukira mu biseera bya kampeyini awo yavaayo n'agamba nti no Bobi Wine nga bo ab'amagye tebayinza kumukwasa ku ntebe tebayinza kugimukwasaako era n'agamba nti ye nga yebo nga bakomanda tebayinza kumukubira saluuti yadde nti ne wanabeera awo ne baba awangudde bo tebayinza kumukombya ku ntebe yadde ebigambo bingi byayogera omukulu ono Ganti Bobi Wine cannot be our commander in chief. It is unimaginable seeing Bobi Wine sit in the office that President Museveni is occupying. It is true this country has democracy, but we can't allow such a thing to happen. Bobi Wine being commander in chief. Captain yabyogera naye nga bambi otogera essaawa zino mugenzi tusaba omukama omwoyo gwe agulamuze kisa kwebyo ebyamusobako. Nyenze sirimu muba musabira omwoyo Katonda agulamuze kisa. Kati ate musabira gwaki? Anti yafudde. Ate bw'afa n'ekikola kitya? Ekirungi yafudde n'obusiru bwe. Baba Yisima mu programu tubeeko n'ebintu bituwumbawumba. Sisobola kuwumbawumba bintu. Ate oyo ayafudde munennyenya kuba badde musiraamu. Ffe mu busiraamu butuga Katonda agira nga bw'aba ayagadde. Yes. Gwali omanyi nti Bobi Wine alijja n'afuuka ekizibu mu Uganda? Gwe obusiraamu obugira nti Katonda agira nga bw'aba ayagadde. Katonda akuwanga bw'aba ayagadde. Katonda aleeta omuntu nga bw'aba ayagadde. Katonda yaleeta obukulembeze n'osesema nti Bobi Wine tasobola kufuga. Kati ono gwe oyagala nsabira emirembe emwaye emaadi oba oyagala kunyiiza wali Katonda. Obusiraamu butugamba Katonda agira nga bw'aba ayagadde. Katonda ategeka nga bw'aba ayagadde. Teri yamanya nti Bobi Wine alifuuka ensonga. Busiraamu bwe bukigamba. Ne gwe omusiraamu
ng'omanyi okugera kwa Katonda. Katonda yaleeta obukulembeze, Katonda yaleeta revolution, Katonda yaleeta entalo, Katonda yaleeta buli kimu. Kyova olaba ffe mu Busiraamu bw'ofuna ekibi tugamba alhamdulillahi rabbil alamiina. Mungu bwatyo bwageze. Mungu bwatyo bwageze. Bw'ofuna ekirungi tugamba alhamdulillahi rabbil alamiina. Mungu bwatyo bwageze. Ne kati gwe Omusiraamu n'oga tosobola kukkiriza Bobi Wine kufuga, ugwe yeefuula Katonda, agenda abigambe Katonda we. Ng'era nze nsabira oyo abeere mirembe. Musabire kubanga kati mwebazaaki nga n'Obusiraamu abadde tabumanyi. Mwebazaaki gwe omuntu ali ku ddaala lya Kano kapiteeni n'ofiira mu nnyumba, kitegeeza oba wa mululu, mululu gwe gubadde kukutta, kitegeeza obadde tofana ku famire yo. Kati agenda akutta ettaka, ali ettaka alikutte, anti abadde akyokulya n'abantu. Mu Buganda omuntu yenna buli oweza emyaka 18 n'olemu okusoma ekiddiira kuwasa oba kufumbirwa. Ne gwe lwaki oganda okubeera n'abantu? Ate kuba bali n'ensonga ze z'ebyokwerinda. Kiba kya busiru kigwagwa. Ffe ne mu Busiraamu. Buwa security. Ffe ne mu Busiraamu ebyo byonna ebyamutuuseeko Obusiraamu bukivumirira. Ffe mu Busiraamu tetwagala muntu awunya lw'ensonga lwaki tuziika mangu. Yemu ku nsonga lwaki Abasiraamu muziika mangu temwagala kuwunyirirwa. Tetwagala kuwunyirirwa. Tetwagala geya mufu. Era Obusiraamu butuga mwangu yange ebintu bisatu. Mwangu yange okusibulukuka, leka kusiiba obudde butuuka atoga empuli enjala tennuma. Anja kusibuluka ku ssaawa 4 olunaku luba lufudde. Oluwera ssaawa embwe kapa enjuba n'egwa sibulukuka. Mwangu wange okuwasa n'okufumbirwa, mwangu yange okuziika. Baba Isi Magobo bona abofudde agala bamale banga ki? Saagala banga wenfiira. Kusawa kukatugeze ku ssaawa 5 ofudde ez'okumakya. Zigenda okuwera ssaawa 10 nga bakutaddeyo. Nga bantaddeyo. Ndi mu Busiraamu mwezanyi. Olina mikwano gye Bulaaya. Baga nti kaluge tumuziikeko. Mutuwe mwakadde mu mulinze mwenna ku nga 5. Isima. Zibeda Muyitale. Waliwo sisita wa Zibeda ali Thailand. Eggulu yatuweerezeyo n'emitwalo 25 zituyambeko mu transport. Mwenna abali ebweru muweerezanga amabugo n'okunsabira edduwa. Obusiraamu tetulinda mwana wo, tetulinda taata wo. Obusiraamu olufa kasa obudde bumala obukunaaza, essanda weeziri, obudde bukola kutya, abala batusanga twakutaddeyo dda. Obusiraamu bulagira. Naye n'otuuka n'okuwunyira mu nnyumba, abantu bajjenga buli wadde bawanda eddusu, bakunaaze nga bakwenyera tebajja nakutukuza, nga wenna owunya ekivundu. Obwo tebuba Busiraamu. Obusiraamu tebwagala geya mufu. Omuntu bw'afa buli kintu kikyuka. Lwaki ebigambo bye yayogera abantu babifudde nnyo ensonga? Anti yali Siraamu. Omusiraamu tosobola kuzanyira Katonda. Kati yali amanyi nti alibeera Kano. Yazaalibwa amanyi nti alibeera kapiteeni. Kati abadde Siraamu agende wa Mukama Katonda amulamuze. Nga bw'aba ayagadde oba amulamuze bukambwe. Amulamuze kisa. Obukambwe nedda. Naye kisa sobola kyogera. Naye ekyobukambwe kimenyewo. Ninga kisa sobola kyogera. Naye ekyobukambwe kyoba omenyawo. Ekyobukambwe abadde mulungi. Menyawo ekyobukambwe. Naye abadde mulungi. Mulungi ku bantu abamu. Mulungi ku ggwe. Oba obadde omulyako. Naye naye ekyobukambwe kiri. Kyensaba omenyewo. Nga kimenyewo ki? Abadde mutabani wo? Oba abadde jjajjaawo? Naye lumunja kugoba mu programu eno. Ngobamu. Nze tebakyankanga nga ndi ku swago. Tebakyankanga nga ndi ku swago. Nagamba kati ndi New Isma Lubega.
anti kati olina okugoberera amateeka gange mu puroguramu eno bwe mba ŋŋambye nti oyogedde ekigambo bwe kiti kimenyewo kkiriza okimenyewo mumuginyiza n'abantu bagaana okuyamba abantu bagaana okutya Katonda bagaana ogenda mu mizikiti bagaana ogenda mu kyaki bagaana ogenda mu ekereziya nti omufu tebajja mwogerako kibi tujja kwogerako ebibi byo gwoba toyaga kwogerako bibi ebibi byewale anti omuntu ono aba afudde aba takyasobola kwennyonnyolako anti akole ebirungi ebyereere gwe kyogamba buli ali mu magye awagira mwami Museveni mbuuza gwe nziraamu bonna tebasa kumuwagira buli ali mu magye awagira mwami Museveni teriyo bamagye bamusinga nga bo tebafulumamu gagambo ago muleke tutikka buzibu bwammwe mweyogerera ebigambo ate ffe tujje tubawolereze ku ddiiru ki yabyogera atamidde ye tamanyi kwogera kwa Mungu tamanyi kwogera kwa Allah nze namutuma abyogere gwe omusiraamu ng'omanyi Katonda agenda nga bw'aba ayagadde ne kaakati kaputeni akigambe tajja kubira Bobi Wine saluti tebamaze omuziika asinzire mu ttaka akyogere oyogedde mu biba bayisima ate oyagala njogere bulungi kutya yagamba tajja kubira Bobi Wine saluti ne kaakati akyogere oyogeddemu bubi siina bubi bwenjogedde ne kaakati akyogere anti yagala tajja kubira Bobi Wine saluti ye Bobi Wine yali agala nnyo saluti ye Bobi Wine yali agala saluti ya Kanusura Kaputeni Sula yali agyagala kati ne kaakati addeyo akyogere kale gimukubira eyo gy'oli oyogeddemu bubi awo agimukubire gy'ali nze kankuddiremu nagambye abantu bagaana okusaddaaka abantu bagaana okutya Katonda abantu bagaana ogenda mu kyaki okusaba abantu bagaana ogenda okujja muzikiti bawoza omufuta ayogerwako kibi omufuta ayogerwako kibi ng'obadde okola birungi naye temujja kukola bibi byammwe ate ffe tujje tubibogerere tubanga abalimba Katonda gwoga Katonda abadde tamanyi byakola gwe omuntu ali ku ddaala bw'otyo lwaki ofiira mu nnyumba obwomu kitegeeza olina omululu kitegeeza ne famire yo gitya kitegeeza ne famire yo togyagala omuntu omulamu naye ng'afiira mu nnyumba obwomu kati ayinza okuba yali ayagala mazzi ayinza okuba ensimbu yamukuba bali tagirina toyinza kubeera mu magye ng'oligwa ensimbu bw'ogifuna nga ogayingidde ensimbu oba eya bone disease simanyi bulungi abasawo banaatunnyonnyola oba eri eya bone disease olidde abasawo mu komenti munaatunnyonnyola naye tetujja kuginya bantu bw'oba mwagala bogerako ebirungi mubikolerere musaale mugende mu ekereziya mugende mu kyaki muyambe abantu mufe ku bantu naye tojja kukijjanya muntu gwejo nze isima nkwogera ebirungi emwaye madi oba ndirooyawo oba nze nakutuma obyogere kayo kaputeni amanyi ne kaakati ne kaaka Bobi Wine tomukubira saluti ali mu Amerika togikuba ssebo beera mu ttakayo togikuba abantu baffe bakule oyo kaputeni Sulaiman Semakula yasoose okubeera mu magye kane kaakati agabeeremu ali mu Kabuli malayika zimubuuza manula bukan manula bukan kati yogere ebyo anti bye bibadde bitakuva ku mumwa yogere bakubuuza nti manula bukan baddemu kisijja kubira Bobi Wine saluti olabe emiggo gy'onoofunako obufunyi
Serious no. Nigo oli mukambwe nnyo. Si kyamanyirwa muntu amanyirwa struggle. Oyo Captain Malayika ogenda zisanga bbiri. Emu egenda kudda ku ddyo, endala edde ku kkono. Ne bwe bakubuuza Manula Bukan bagambe nti sijja kubira Bobi Wine saluti. Olabe kibookozo. Gwe bakuza Manula Bukan oyo Bobi Wine tejja mukubira saluti. Nze mbadde manyi nti mu nsonga eno nti ogenda kugamba nti bannange Uganda bwe wabanga waliwo abanyigola ebigambo bya Captain Sula mu musonyiwe era mu musabire abumule mirembe. Naye kakati ate byoyogera nga ndababiri biti. Muyita ntya? Yampita atya? Nzo mazemu n'amaanyi mu programu eno. Kumalamu abantu bayige. Abantu baagala kusaddaaka. Abantu baagala kuyamba bantu. Abantu baagala kudda eri Katonda. Omuntu ayagala genda mu kyaki. Omuntu Pasika yawedde teyasabyeko. Omutawa ndobolo. Ate muveeyo mumanyire n'abantu. Captain Sula Semakula kubira Bobi Wine saluti. Eyo gy'oli. Abantu balekera wakamanyiiro. Eno message njiwa abasigadde abalamu mweyise bulungi. Ensi si yammwe. Gavumenti si ya Museveni. Kali Museveni yamuleseewo. Museveni yayiga milioni 10 ng'amabugo. Ate oyagala babo wemmeka b'amabugo. Abalanga abawezisinga kaawo. Era kati agenda muweereza milioni 10 n'omukubira amasasi 8. Yayiga milioni 10. Kati president oyagala abo besente mmeka? Abalanga abasinga kaawo. Gojowulire ekkano oba Captain nga bamuziika embalala. Awa milioni 8 milioni 9. Kinjogera nali nziseeko embalala. Gwali oziseeyo? Wali oziseeko embalala? Kali lwaki obadde ompakanya? Ye embalala omanyiyo? Sebo mmanyiyo. Wagendayo ng'okimanyiyo ki? Nali ngezeyo okukolayo mirimu. Wakagenda emirundi emeka? Emirundi 2 sebo. Kati gw'oli mirundi 2 nze siva mbalala. Sebo gye nasobola. Kubanga siwali nsonga entwalayo nnyo eri awo y'amaanyi era ensonga emirundi 2 nali nina ensonga. Nze nalinayo n'omukyala. Waliyo naye kisheshe. Nga bakiyitaani? Azida. Nga nze siva mbalala kumpi buli mwezi. Kati kiki ekyakikusikirizaako ogendengayo buli kaseera? Nali mwagala. Gwewo tomwagala? Mukyala wo tomwagala? Bye bagamba bituufu. Mukyala wo tomwagala? Mwagala. Pozi programu agiraba. Bye bagamba bituufu mbu cha. Owaayi ndeka tuli mu programu. So embeera bwetyo bweri. Nze mbala sivaayo. Kati mbadde njagala nga tumaliriza ku nsonga eno ya Captain Sula Serunjogi nga nsaba omusabire ku dduwa. Nga mwebaza. Bana bikolwa ebyekisa. Ate baga nti omuntu kale baba bakoze bulungi kati nga gwe bolowooza nti yakola bulungi. Ga nti omukole bulungi. Nedda ssebo. Ebyo bijja kujinya abantu batubonyeebonye. Twagala abantu abadde batubonyaabonya bamanyi nabo bwe banaafa embuto zijja kuvuga. Abantu bajja kusanyuka. Abantu jja basabira bubi. Mungu abalamuze bukambwe. Sina kisa na muntu abadde abonya bana Uganda. Sina kisa. Sina kisa. Bane tukyalina kisa. Gwe oli mu gavumenti weeyise bulungi. Tujja kusabira emirembe. Ne tujja kukinywa bannabwe kati bawambye akawala. Ke kasinga okuba ne bode entono. Kawala ki? Simanya ka bulutiki, simanya bulutiki. Kati ako kanyama lwayo matote kati. N'omanya amagi agazze abantu 20.
ne bakateka mu mmotoka akawalaka kati nabo nga bafa ngondeetaano ku pulogulaamu nti mbasabire emirembe ndikuba oluyi ariko nga nkuwaabira nakusuubiza okuwaabira nga ngenda nga mpoza nina afande wange afande muleterwa akola ku nsonga z'omuntu wa bulijjo ne poliisi yansiba ajja kuddamu anko kati addangamu naye nkudira afande muleterwa addangamu naye nga kusula ku CPS ng'ova nga kutwala mu kooti nga bakutwala eruzira lwakuba oli yansiba ate mugesi musonyi wanga yakola omupango ogwansiba nga Kayihura ansibye yankubira essimu tukwagala wano jangu kwaliwo ensonga y'amaanyi ati ng'ovubye mukama we lwaki wavuma mukama we namuvuma sikyejjusa nange wankyayisa dda abantu nalina mikwano gyange ebulanga eyo wagenda noyisamu abantu eggaali awo mikwano gyange neginkyawa lwaki nkyaza omuntu akuba bakama baabwe nti nkubaani tubireke ate mikono kye gyakukyawa nayisa mwanya eggaali njabba kubulya nga tuvudde ku mpewo wano bankyawa ate bali bakuwaaki ate waliwo nekirungi okuba n'emikwano wadde bali tebannakibampa muyigenga ne kino nze musimu eyange ne bwe giba mikutu gw'ogimanyi emikutu gya wakisapu nze siweza na 7 because nina okukola nina okunaaba nina okusenya nina okugolola nina n'okusaala nze wano abantu bali babiri bennakya neŋŋamba banaabako ddi bayozaako ddi omu bamuyita James Mubiru alina emikutu 9 James Mubiru abasanga ku mukutu James Mubiru akolanga ki ono kansala abasanga ku mikutu bannange munaffe afiiriddwa tusaba buyambi gundi aleeseeyo 2 ne gundi aleeseeyo 2 ne gundi aleeseeyo 2 mu birungu aliwo ebifaananyi 8 wano nyimiridde nwanjira abantu b'ebusega wano nyimiridde nade nwanya ba boda boda ebifaananyi 8 tamanya biri ku mukutu nga mbeera ku mukutu ogubeerako James Mubiru gubeerako sibikola nze ebyo muba ku mikutu wa mikutu egyo abamu bagifuniddemu obufumbo abamu bagifuniddemu obuyambi abamu emirimu zinafunako omukyala ku bino ebintu yampako ku miliyoni 3 free of charge Feibe Sebinene Madam Feibe yampayo ku miliyoni 3 nanga nzikuwadde nafunayo omukyala gwa mumpa mukyala Immaculate ekyono gwe banyagako ettaka emutundu yampayo ku miliyoni ng'emu n'ekitundu nfunyeyo ku mikutu gono juzi zibeda ali Itale yangulira empiira gy'emmotoka yange egy'emabega egyo emikutu gyekyagireesa naye James Mubiru nange ninayo mukyala Makoyi mukyala Makoyi naye nange asupportinga kati jeja papa si mukyala Sebinene guno muzago twogera yagutuwa very good Feibe Sebinene yatugulira omuzindaalo guno gutwogererako sawuli yali tusumbuwa ne kati eri okima lidadi sana olidde niye yatuteekamu omuzindaalo n'obuntu obulala bwonna kumpi miliyoni nga 2 n'emisolo gyonna n'abisasula mpaka kututuukako naye Mubiru James era nze ng'oyagala n'enyiga remove nkusangeko Mubiru James bannange tugenda kuziika tufiiriddwa munnaffe twakafunayo 2,200 ne mutuweereze ku ssente Mubiru ng'aleeta ebifaananyi 8 Mubiru James nze Mubiru James awo nadde nwanyira abantu b'ebusega nze Mubiru James awo nabadde ndi kuba boda boda nze Mubiru James nabadde ndi nateete saagala KCC esendewo bantu nze Mubiru James awo nabadde ku gundi yeekubya ne mu toilet abyekuba awo nabadde mu toilet kati egyo emikutu egy'abasirusiru bwe batyo sigibeera omulala bamuyita Queen yeyita Queen Kabatesi Kabatesi Queen kiri awo kikazi kibeera eyo weeru
kizolozolo olidde nekisindikawo ayinza okukola si kizolo weewe mumanyi si gwe omwogedde nze mumanyi olidde zolo taba na whatsapp group kimenyewo ayassa abaana bagambye batya tebamaze mukebanya baga nti mulamu ne badde tebaga nti mulalu ng'alina n'essimu gwe gy'otolina yabadde n'essaawa ng'eriko ne kompyuta ne intaneti essimu eriko intaneti gw'ogamba zolo tabeera na ssimu ayassa abaana b'abantu yabadde n'essaawa ng'eriko intaneti ng'erina buli kimu kyonna era amawulire gaasose ga nti mulalu ate bwebyavudde butabika ntabeerangako mulalu owaayi omukyala Shabimu Malende mukwano gwo si mukwano gwo naye embeera ey'obulamu ng'etabuse ebintu bye tebibanga ebya omugenzi ani Segirinya obulwadde bwe tebuwona mbeera etetegerekeka sooka omuwulirize okubeera nga nyongerwayo mu Aga Khan Hospital e Nairobi oluvannyuma lw'okukeberebwa kw'abasawo era ne bakakasa nti neetaaga okweyongerayo kubanga obulumbi busigadde bukyagendera ddala mu maaso weewaawo nga mbadde nfuna obujjanjabi obw'enjawulo okuviira ddala mu ddwaliro lya Nsambya. Ekisingira ddala okuntawaanya kwe kuba nti nnumizibwa munda muno oluvannyuma lw'okuba nti nali nakubibwa ku palamenti ng'etteeka ly'emmwanyi liyisibwa ate nga jjukira n'emabegako nali ngenzeko ku operation ne bansala ku Aga Khan olw'ebizibu era bye nalina. So n'olwekyo obuzibu obwo okulumizibwa okutuuka n'okunnemesa okutambula obulungi oba eddoboozi lyange okuvaayo obulungi kireese obuzibu bw'amaanyi. Abasawo bakebera kino nakiri naye era bakakasiza nabo kyetaaga okweyongerayo kwabo abansala luli abanoperatinga luli balawo batusobola okufuna ku kisingako okuva gye bali byebyo naye ate ndabeka abana ku mukutu awo nga bamukuba nga bagamba abamu bagamba alimba abalala bagamba yeekwese nnyo takyali mu nteekateeka za kibiina n'ebirala byonna naye yavudde n'agamba nga bw'annyonnyodde bw'omuwulidde obulamu bwe si bulungi ate ng'ajjukira nti abantu bangi nnyo abazze babeera mu mbeera bw'etyo ne babeera banga ebyokusaaga Weso wano yagana n'ayogera bye yayogera obaoliawo ne Weso naye byogerera mu bulumi oba ku nsonga ez'enjawulo n'abakubi yayogera ne Segirinya naye nga te Segirinya yali mulwadde bya ddala era tulaba ne mu kaseera kano yava mu bulamu bw'ensi kakati ebiriwo essaawa zino bya mukyala nga bwe biri nga bw'obiwulidde kati Shamimu nze ye kamusabira asooke mirembe kasa ayogedde nti mulwadde tumusabira asooke mirembe ye sijja muwako komenti tumusabire busabizi Kasai yakyeyogeredde nti mulwadde katumusabira asooke mirembe Mukama Katonda amuwamba bati kuba amuwambaatire amusuuse kyenjogedde ku Shamimu naye nga tumusabire naye okulwala okwo okutta ku mukutaggwa mu bufunze kuba kutiisaamu bw'obanga kati luli twali tunatera okujja mu campaigns ne bamutwala mu Aga Khan nga bw'ayogedde era namalayo akaseera yakomawo campaign nga zizzeemu n'abeerawo kati ate tumaze okulonda ate era nsonga ze zimu ate nga bwe nkugambye tulabyeko abantu ab'enjawulo bannabyabufuzi nga batandika bwe batyo obulamu bwabwe ne bukomekereza mu ntaana naye katumusabire ye asobole okusigala nga mulamu naye nga si byangu embeera ya Shamimu tukuba nga si nnyangu mu kiseera kino olaba nti yeekakabwekasi kale wadde nga bingi era ebimwogeddwako kubanga era ndowooza ne bana abamu ku basinzire okumukuba kubanga olwo bana bali babibungeesaawo simanya nti yagenda ewa General Musale n'afunayo ssente n'ebirala byonna
kugamba ebigambo bijja naye obutuufu bwa bibiseera ebisinga babwetaaga okwongera okwetegereza n'okulondoola okumanya ki ekituufu naye nga byonna bwe bikyaliwo katumusabire asobole okutereera obulungi addemu akwaze emirimu owaaye owagira ekya babaka ba paalamenti ab'NRM okuleeta ekiteeso singa kadde kanaba katuuse okugamba nti nno ekisanja ky'abaka ba paalamenti n'omukulembeze w'eggwanga kyongezebweyo kibeere kya myaka 7 emyaka 5 gye tegibamala kukola mirimu mu butuufu bwagyo. Sikiwagirako n'omulundi n'ogumu. Ekintu ekyo ayasooka kireeta mu Uganda yali mukwano gwange yannyambako yangulirako ku mmotoka n'agimpa Honorable Ruth Nankabirwa. Yasooka okukireeta mukwano gwo yasooka okukireeta naye nga kibi abaka ba paalamenti ebyo byonna mu lulu gwa mwami Museveni era bonoobawo 7 nga bagaati nagyo mitono nnyo kati bakopye kyerwanda Rwanda erina emyaka 7 mulimu n'ensi endala zirina 7 kati waliwo ensi ezo ez'emyaka 10 kati era bwe banaafuga ekyo nga bagaate twagala 10 kati bonoobawo 10 kyali twagala 15 ogwonna mu lulu gwa mwami Museveni n'abantu be ogwo tegumaza biseera ne bakole batya bajja kuva mu buyinza ogwo mu lulu kuge abanaabeera abalamu mujja kutuuka nga bali ku 7 ate bagenje twagenzo kizuula nga no7 tegimala ate twagala 10 era balibeera abalamu ate twagizuddewo nga ne 10 giba gitawanya twagala 15 omuntu w'omululu akkuta ttaka abo namu balinde mu ntaana ettaka lye ligenda obakkusa kiri mu lulu yenna kati abantu basabira kufa bufi kyokka toweddemu essuubi olwo lwaki nga omuntu kati mukwasize Katonda tumulinda bw'anaafa tubalinde mu ntaana bajja kukkuta ettaka eryo bajja ddikuta bajja ddirya bakkute bafuuke ettaka awo balyoke bakkute abo bw'otuuka mu ttaka osooka n'oggwako ennyama n'osigala akawanga nako katuuka ekiseera ne kafuuka ettaka abantu bagaliza kufa bufi ate kakati ennaku zino omuntu w'omuntu tasobola kukuta nze nkugambye abalibeera abalamu abo abasajja ekiteeka kijja kuyita ne bajja kukibeerako ebisanja 3 bagenki ate twakizudde sente zigenda nnyo n'obudde twagala 10 nakyo kiyite muliba mulyewo nti ate ne 10 twagala 15 kati awo mubalinde bajja kukkuta ettaka ate ekyomukulembeze w'eggwanga kubanga bamunondera mu paalamenti kubanga okusinziira byebimu ku ebyo byebaagala okubeera nga bateeka mu ddiiro ekyo nakyo kirudde nga bakigira ki anti mwami Museveni bamuwuubye nnyo takyasobola kutambula ate mwami Museveni atambula mutambula naye aye kati obuzibu kuntisiza mu puroguramu eno ontiisatiisa nnyo ebintu byowolereza olidde mutambula naye mulengera bulengezi omwinako Oluganda nengera mulengere nga pulezidenti wa Uganda yali abaddeko mukwano gwo tammanyi kati akuze aweddeyo era ekimu ekimulesa ekiteeka ekyo abaana bamuwuuba takyasobola kubisana n'abaana naye nga nakyo kijja kujja kiyite neera ajja kuvaako takyasobola kugenda ne wano ate Bobi Wine yamunyiisizza nnyo okutambula Bobi Wine yamunyiisizza nnyo okutambula takyegomba kutambula takyakwetagirako ddala era buli wajjukira kampeyini najjukirirako Bobi Wine buli wajjukira kampeyini najjukirako Bobi Wine kati kyekimu kyekyamuleesezza ekyo Bobi Wine nno yatuleetedde enkyukakyuka nnyingi atuleetedde ebintu bingi nnyo ebikyuse
kati n'ekyo kyennyini Bobi Wine yakireese n'ekino ekisanja eky'emyaka 7 wadde Nankabirwa we yakireeta neera nakyo kiyise ku lwa Bobi Wine ni obudde bwonna teri budde bumala tewali budde bumala ebintu bibiri ebyali mu abantu teri ssente zimala teri budde bumala kyovulaba omuntu bw'aba agenda okufa afa asambagala afa alaajana abo abafa alumya amannyo bw'ati abalala beenyaga n'okwenyaga ne bafa nga beenyaze ng'alaba obulamu bugenda neera lazima amala n'afa kateri budde bumala naye bagamba muteri atenyaga omuntu bw'aba afudde nedda ssebo oyo yakulimba ani yagamba mami gwe nawulira anyumya ate mwami mukulu teri naawe ati buli muntu yenna yenyaga nedda ssebo abantu bafa mu mbeera omuntu ng'abadde mukozi wa birungi afa mu mbeera erisimaatire abatolokako na butolosi abantu bafa mu mbeera ennungi abantu bafiira ddala mu mbeera ennungi notokkiriza omuntu ayinza nobaga omuntu ayinza n'okugamba tekampumulemu wano omuntu ayinza noga nti mpa ku musaala awo mmale okusaala n'amaana okusaala bulungi nagakangalamira wano kasamaze okusaala ogenda omukoonako nga yagenze dda abantu bangi era naffe mu busamba tugamba musabe nnyo Katonda munfe mu nfe ennungi enfe ennungi ekulaga wa gy'olaga ne malayika ne bweba eze kujjamu mwoyo okujjamu mu mbeera ey'ekitalo ey'ebwegendereza ey'ekimpowooze ey'obukakkamu ne bweba ekimi omwoyo gw'omukozi w'ebikolobero ekwagula bukwaguzi egutwaza kifuba ejja kifuba ddembe eyo yakulimba ateekwa okuba nga si munnaddiini nga mukafiiri munnaddiini era teyazinga enfa abantu ffe ne mu busamba tugamba mwesabire nnyo mufe mu nfe ennungi musabe nnyo nga Katonda mufa mu nfe ennungi enfe ennungi gyeri oyo ayinza n'okugamba nti eriyo najjana ejjana gyeri n'omuliro gyeguli byonna bwebiri Katonda talyazamanyangako ku muntu ow'omuliro gwe weeguli newejjana weeri enfe embi gyeri n'enfe ennungi gyeri enfe ennungi gyeri abantu bangi abafudde obulungi omulanga mubadde mutudde bwati nasirikira nzina abantu bafiira mu takisi ndabye kuba takisi abafidde mu takisi nga 50 nga sirabangako yenyaze mugeo sebo ziweereze bane ziweereze munkonere kwoyo omukoonako nga yagenze dda tokiwulirangako nga teyessemu wadde n'akamu abantu bafiira mu takisi abantu omulala ava mu takisi naga kampumulewo olutuuka wansi n'afa omulala baba bamutwala ulidde okumutuusinga basobola baga nti ono nga gwe muleese mayiti ye bana ekitalo nnyo ekya Edith Katende mukyala wa Waiswa Mufumbiro kitalo nnyo nnyini ddala ab'eŋŋanda n'ab'emikwano naye yafudde bulungi kusinziira ku story kati nga kireetegana kyonyumiza nti tyavudde nasindikagano na biki byonna era yafudde nga natera okufa yalaga nti peace mirembe agezira wati mpolampola gwe kinziriddemu ne wano abantu buli omu yeegomba okufa obulungi naye mulimu abalwana nga buli muntu yagifudde bulungi naye tekisangika Katonda tamala gagigaba bangi naye twebaza bannaffe abatuwadde amabugo si kyamanyira Saudi Arabia okimanyi yasinze okuwa amabugo yes America yasinze bundi is it Boston zinawulire Saudi Arabia yaweereza miliyoni 15 za America Saudi Arabia sebo kanyonyi awo
abana abifunako kanda ngenda kunoonya kuwano tulabe. Saudi Arabia yasize ne bakadaama baki bakadaama nga babbeeyi nze ntaddeyo okuzanyisa bakadaama era banye wabayo kadaama bamumpe wabayo kadaama bane nsabayo kadaama kyemwakoze mwankanze nze ntaddeyo okumanyira bakadaama bakadaama nga babbeeyi nga balina ssente bane wabayo kadaama yeetaaga omwami wendi wendi ate kati bagenze kuwasa buwasa ate kumpasa kutya nze nyinza okukkiriza okumpasa sisirwalangako anti ogenze lwa ssente lwokuba balinamu njagala jitu njagala kugamba bakuwase saagala kumpasa sinatuuka kumpasa mu Buganda nabo bawasa omuntu bulungi nnyo abakazi bawasa ennaku zino bawasa biweewe bizolozolo ati kati bw'ofuna omukazi ng'akusingako akusinga ssente ng'era genda zikuteekamu abakuwasizza nedda ssebo era njagala muge twagalane nze mba nteekamu nze mba ntegeka igwe saagala ssente ze kutegeka nze nja okuteekamu bakadaama bansanyusizza nnyo gwe lijjayo akantu kozi nga nze nawulidde obubi naye bakadaama basonze miliyoni 14 nedda ssebo nedda ssebo nedda ssebo kanyonyi wano nga nange bwe nkanyonyi gwe kakebere nze akange nakaseeti nze wano kumpi nonyakako tulabe nawe nyonyi awo asooka okuli bakadaama natidde simu yange weddeko omuliro natidde bakadaama nze ntadde okumanyira bakadaama naye nga bambi abantu baweereza amabugo bambi gali mu miliyoni 6 nezigwamu miliyoni 6 nebaza bakadaama nze nebaza bakadaama oba bakadaama be beesuliyiza okwo bakadaama eyo wavudde miliyoni 2 eza China Boston. Saudi Arabia kaya kuswaziza nnyo. Sebo Boston yasinze. Boston sebo yasinze. Nawulidde miliyoni 14. Wawulidde 15 nze zigwamu za gundi za Boston. Katocha wasizaayo. Tocha wasizaayo bakadaama. Mbadde manyi bakadaama nga batufaako nnyo. Kati okyusizaamu ku mutima. Era nja kuwasaayo. Njagala nnyo abaana abo. Bakozi balungi bambi. Banya wadde bagaye ssente mmeka? 14. Bambi mwebale nnyo. Wadde nadde mpulidde miliyoni 14 naye era nja kuwasaayo. Ekyo tekibanjijjako. Muli bange nnyo. Bakadaama bambi tubaagala nnyo. Mukolera mu mbeera ey'akazigi. Mpozi ne gundi anyumira. Shadia wa Bobby. Kasiikuula ntalo. Shadia nkutumidde nnyo. Shadia wa Bobby. Ali okwo alwana entalo. Ndowooza ne bamuyita bya ntalo. Shadia wa Bobby nkutumidde nnyo. Naye nga bambi bakadaama tubaagala nnyo. Tubeetaaga nnyo.
ate mugumiikirize mujja kutuuka ku mbeera eyagaza. Nga tumaliriza ku nteekateeka yaffe eri eya sako eya sako gye wayogera ku wano nzijukidde wano mukyala Maria obugalo mukyala Maria mune tweyanziza nnyo tweyanzeege ali Canada ye Maria ani Maria lyensinga okutegeera mpako simu ye ne mwebazaako Maria munaye Canada tweyanziza nnyo tweyanzeege twagala Saka nti Mwai Museveni yaddira abamuwagira n'abawa biliyoni 5 fenyeza fenaffe abatamuwagira naffe mutukwatirire ate tetujja zizanyisa ate tujja zikwanya tetujja zikola kutya tujja bawembalirira mujja kutwabanga naffe tukyuseemu kuba twagala okupangisaako ekifo okulonda obukulembeze okweteekateeka mukyala Maria tweyanziza nnyo mune tweyanzeege bani n'abalamu tudduukirire nga mukyala Maria ebana abali ebweru twagala Sako nga ya media gundi nga opposition kuba munaffe twasigadde mu bamulekwa era mukyala Maria wuyo yaguddewo ekijji munne tukweyanza nnyo tukweyanziza ddala amiina nnyo wojje Mungu akuddizeewo. Nga tukyagenda mu maaso ndi wano n'omukyala tuzze alina ensonga ze alina obutali bumativu y'omu ku abo be baamenya mu owino gye buvuddeko awo omukulu Hamu bwe mbaserabidde yasenda mukulu Hamu agenda kutunyonyola omukyalo ono era emmaali ye nebbibwa era KCCA nebasuubiza okubaliyirira simanyi bani Hamu y'omu ku abo abasuubiza omukyalo ono n'abantu abalala bali bakolera mu kifo ekyo okuliyirirwa agenda kutunyonyola kasooke yakubuuzeeko tutandikire awo. Nsanyuse okulaba maama. Nange ssebo nsanyuse okunsembeza. Amannya gange nze Babirye Josephine nga nkolera mu owino omukulu Hamu nze omu ku bantu be yamenya ne bannanga abalala gye bali bangi wadde nga nze nfunye omukisa leero okubeera eddoboozi ly'abo abangi era nga mu mwezi ogwokusatu awo nga gwakatandika Hamu we yatumenyera nze emmaali yange ne bannange abaafiirizibwa ne tutasasulwa ne tutalowoozebwako wadde olunaku n'olumu paka kati nga butunuulirwa na kutusuubiza awatali kikolebwa naye ebbanga nga bwe ligenda naye nga tetuyina kye tulya tetuyina kye tuzzaako. Ennaku z'omwezi awo nga 7 oba 8 omwezi nga gutandika ogwokusatu yatumenyera mutuulira mbu mu lugambo yalina okumenya akazimbe ka Mwami Kivumbi ak'Owino Market era twannyuka nga tumanyi kagenda okumenya ne tubuuza tataka Mwami Kasajja ne bagamba tekaliiko tanaba kutegeeragana na Mwami Kasajja musasula twalekayo emmaali yaffe bulungi nga tewali buzibu bana akatuuke wakasaawa 2 nga bagamba Hamu amenye naye abayaaye babbye emmaali yonna tugenda okutuukawo nga mu sitowa temuli kintu na kimu bwe kiti mube mwamenya nammwe mu maali mutereka emmaali yammwe wa Mwami Kasajja nawo ekizimbe baakimenya oba abayaaye babba bubbi bamenya ne bamenya kufulu ne babba bubbi emmaali ekizimbe kyamenyebwa oba just babba bubbi bintu mu sitowa ekizimbe kyamenyebwa kwolwo yamenya akakivumbi n'akasaanyaawo najja akakasajja n'akakanga n'akakoonako oludda bwakakoonako oludda abaaliwo baatugamba abayaaye be ne balagira abayaaye nti mufulumye buli mmaali kuba twagenda okutuukawo akazimbe k'akasajja nga akatemyeko ekitundu ng'enzigi zonna baaziggyemu n'emmaali yonna nga baagitutte okuva olwo tutambula tunoonya atuyamba tugende wa chairman ow'Owino musajja watu naye n'atambulako ne tudda mu bakesisi ne batusuubiza nti bajja tuyamba tuba tuli awo olumu nankulu w'ekibuga ng'ajja ku Nakivubo Green ng'atukuŋŋaanya ng'atugamba ffenna abaafiirwa emmaali batuwandiike. Nankulu w'ekibuga yakulya KCCA omukyala Buzeki yessebo n'atugamba batuwandiike ne tugende wa marketing manager n'atuwandiika amannya. Marketing manager waaki? Wa KCC mu Owino bamuyita Mwami Mutebi.
omwami yatuwandiika kati tugenda mu wiiki yakuna gwe mwezi tetuddangamu kufuna kuddibwamu kwonna ne bw'omunoonya mu offisi tomufuna kakati bwe tumala okufiirwa bwe tutyo mu ŋŋambo bwe tugezaako wano tufune obuyambi nga batugamba nti Hamu agamba yasasula. Hamu abantu be yasasula be baali ku kazimbe ka mwami Kivumbi. Ffe abantu ababanja emmaali yaffe ababbi gye babba ng'omenye totugambye abaali ku kazimbe ka mwami Kasajja. Era ssebo nsaba mutuyambe tuyina ennaku nnyingi nga era bw'onnyambye mukama wange nsaba ensonga zino zireme okukoma wano mutuyambe ffe abanaku abamu tuli bannamwandu tuyina abaana tuyina abazzukulu tuyina zilooni bannange n'otuuka n'ogamba oba nkole ntya ntambule nga neeyambudde mpoggane nkole ntya n'owulira ng'osindiikirizibwa ku kisenge naye mbadde nsaba bakama bange ensonga zange zino mwenna buli gye muli gwe zikwatako awulira mbadde nsaba mutuyambe nga bwe tugenda mu matikira ga Pulezidenti Museveni ffenna tutikire emirembe ffenna tubeere n'essanyu agenda kulayira ffenna tubeere n'essanyu ffenna tubeere n'emirembe otandike gavumenti empya ffenna nga tuli bamativu naye tuleme kulekebwa mabega tuleme kufuuka mbomboze. Kakati mukyala Buzeki yalegama nti KCCA egenda kubaliyirira ku lwa Hamu. Yatugamba ku lwa Hamu kubanga yamenya nga tatubuulidde mbu era yamenya mu butali mateeka mukati olwo KCCA ekwatirwa ekisa etusasule. Awo ne tubuuza nti etya n'aga nti yamenya akatale mu butali mateeka omukyala ye bwe yagamba. Kakati fera ne tusigala nga KCCA tugiriko ne tusigala nga ne Hamu tumunoonya. Hamu tumulengera lwaggulo ng'ayimiridde ku kizimbe toyina bw'omusemberera ayina abayaaye bw'oyagala okusembera baagala kukuba kukanyuga eri kumenya naye munnange nze wentuuse nze ku lwange mpulira nnemereddwa era nnangirira eri ensi nze ne bwe mba nfudde mumanya nfudde ennaku ya Hamu ebizibu byonna ne ppiki ebadde nzise nga ntambula ndowooza okuva olwo abantu bafuna zipulesa muganda wange pulesa n'emukuba n'emwonoona n'ensigo paka kati ali ku kitanda ali ku dialysis lwa Hamu ensonga ezo zonna gy'oli byonna gwe kikwatako mutuyambe banne tugenda kufa ku lwammwe n'emizimu gyaffe mujja giddawa temujja gidduka mujja kudda mu kisenge ng'ogiraba ng'olaba nze mukazi w'omufuukire nze omwana w'omufuukire nze nga buli goolaba akufaananira nze kubanga ennaku gye nnyina sijja kwebaka magombe. Hamu nkusaba otusasule ssente nkusaba oyite mu mazima n'obwenkanya yita abantu abaali bakolera mu katale awo ku ssaawa 10 ez'ekiro nga tujja ku ssaawa 9 mu katale ne tukola ebintu byaffe nga tubitereka wa Kasajja emmaali yaffe buli muntu yalina emmaali obutasukka wansi wa bukadde 2. Mu katale wali otundayo ki? Ntunda ngatto ze ntunda. Ntunda engatto tukera ku makya tusuubuze engatto ssaawa 9 zikusanga otuuse mu katale mu wino. Kati ssaawa obadde omazewo bbanga ki? Nduddewo empezaawo nze awo wabweru natandikawo 2014 okukola ekiro natandikawo 2014 nzuukuka mu matumbi budde nenzijja nenkola essaawa 2 nenvaawo ssaawa 2 ez'okumakya nenvaawo neŋŋenda nensuubula kati sikyayina nfuuse engalo bunani nfuuse masiikiini tuli b'amasiikiini endwadde zituluma weeteeke mu kifaananyi nga maama wo nga yenza oba muganda oba mukulu wo sisaba tetulina be tusaba ffe tumanyi okwekolera muzeeyi yagamba mukole tukola naye emirimu mugitugjeeko emaali yaffe mugisse mugimazeewo mbadde nsaba mutuyambe muleme otunyigiriza okutufuula ebisassalala kubanga omuntu okutuuka okutambula nga yeeyambudde aba yeekyayagamba nti laazima oba nkole kino kyekinansobozesa okunsasula minisita ssebo minisita Kabanda tukusaba gwe otukiikirira mu sentulo vaayo mwenna bakansala muveeyo mwami Uhuru mwaki musirise lwaki temutufaako abantu tubonaabona twamanyire okwekolera ne twesonyiwa ebyammwe eby'obufuzi ate mwagala obituyingizaamu ffe tubadde nga tukola mu kampeyini nga twasirika kati ate mwagala tulaga kye tulina okukola ssebo neyanziza neyanziiga singa eddoboozi lyange lino
mulina abakulembeze b'omukatale babatwala tubalina bo boogera ki chairman gye bali bo bagamba abasajja bano balimba kyekizibu batuguumaaza ebbanga nga bwe ligenda kinaavaamu nga babivaako nawe tebali abeesiga bagamba byabwe bwe bityo bajja okumenya wano tebababuulira nti LC muliwa mujje abantu bamwe mubategeeze bwe muti ne bwe buti ntubasengula twagala kukulaakulanya tebababuulira defense waali chairman waali naye bonna tebabategeezaako era babamba abo boogira boogezi bigambo bigenda kukomaawo kakati obulimba bunaabanga batyo ffe tuneerwanako tutya badde nsaba eddoboozi lino kati mu bufunze mwagala KCCA basasula ba hamu yababalirira ffe kyetwagala tusasula ssente zaffe obanga KCCA eteesa ne hamu oba hamu ssente zaziyisiza mu KCCA kiri gye bali kuba bonna be bamu KCCA okutugamba nti hamu yamenya mu bukyamu ate neebanga temuvunaananga kumussa kuninga kutusasula kiba kitegeeza nti awo waliwo ekkobaane engeri gye batambuzaamu bizinensi zaabwe hamu ayina ekitundutundu ekiri awo mu masekkati ga gavumenti kyova olaba nti bamunaaza ne bamusiiga ebizigo ne bamulindirira kati ffe twataaga hamu gwe tumanyi n'abasajja bo nga bambadde ebyambalo byo tukusaba otusasule weetuli tuyite tuwera abantu nga 40 weetuli tuyite gamba abakazi n'abasajja abaalinga bali wano muliwa mujje sebo otusasule ssente obusente butono mukama wange ssente bwaffe butono tetumalawo na kawumbi otuwa ssente naffe tugende tukole tujje tupangiseeko mu maduuka ago tujje naffe tupangise ne kati tulina ntandikwa mukama wange kwe kusaba kwange okwo kale osigadde gwe mukyalaani nze mukyala babiri Josephine era bw'oba obuuza ng'otwagala buuza ku makyawo we tukolera kati tetukyakola capital tulina naye nga twadda wali ku Juba Plaza n'obuuza nti babeera wano ne bagenda ku Juba Plaza abaana bonna gye bali abantu abamu basiibawo ku mbalaza nga batudde ojja tufuna ssebo amanya gange ze babiri Josephine sibula sijja kubula kuba ndi mukazi mukulu sirimba era bino byenjogera sirimba sebo nsonga zonna bwe zibaawo nkusaba otulwanirire mukama wange wendi nabali weebali tewali kwegaana nti nno yatusasula alimba weetuli obujulizi weebuli essebo tweyanziza nnyo kale katusabe eddoboozi lituuke mufune n'obwenkanya kubanga ebigenda mu maaso mu ggwanga kati si byangu abantu babasengula ku nguudo bino biri eno nga namemba bagamenya bino biki si byangu n'akatono naye gavumenti weekube mu kifo olowooze ku muntu wa wansi mukulu hamu weekubeko mu kifuba olowooze ku muntu wa wansi bangi bolowoozezaako bangi boyambye naye n'abantu bano ababbi bwe mali yaabwe ng'omenya mu wino beetaaga obwenkanya babeko ne kye bakola kubanga omukyalo ono nga bw'omulaba kati mukadde kana abamaama wange abamwannyinaze nawe abamwannyoko era asobola okubeera maama wo so tubeeko ne gye tukwatamu ensonga zino abantu bafune obwenkanya kale tubadde ku Georgina wano katukwagaliza akaseera akalungi Georgina ate swimming pool gyeri waggulu mujjeko ebyesula okuba bye twabyogeddeko wali swimming pool waggulu ey'abato n'ey'abakulu swimming pool eyo gwosinga okugitegeera waŋŋamba ojja kugenda oyige otandika okuwuga ya mutwalo gumu abato n'abakulu abaana abato bakoma saa 12 abakulu bakoma ssaawa 4 tulina n'abakutendeka okuwuga togwambu gwina bigoye byo ebijooweewo ojja n'obugoye ne bw'oba tobulina wano ku Georgina Gardens tubulina bw'oba tulina bugoye buwuga ffe tubulina bw'oba tulina bikozesebwa mu kuwuga ffe tubirina gwe jangu n'omutwalo gwo gwokka gumu omuntu omukulu wa mutwalo n'omuto wa mutwalo gwe jangu ne famire yo munyumirwe muwuge okuwuga okukuyamba ddagala ate ne bw'oba ogudde mazzi osobola okugejjamu banye temugayalira kuwuga waliwo jimu waliwo sauna waliyo steamu ebbale nnungi tulina buli kimu gwe buli kyeweetaaga mu bulamu bw'ensi kisange ku Georgina Gardens buli kyeweetaaga ku bulamu bw'ensi kisange ku Georgina Gardens buli kimu tukirina amina kale tukwagaliza akaseera akalungi Geoffrey Mayanja yenze mbadde ne New Isima Lubega ekibibi weeraba
Munnayuganda tukwaniriza mu Kimbo wa Research King and Training Center mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okwejjanjaba endwadde nnyingi nnyo zitawaanya abantu. Omwaka guno ng'aba Kimbo wa Research King and Training Center twabaleetera ebintu bingi nnyo. Tuyina ebyuma ng'oli abadde nti n'amagulu galuma, omugongo guluma, oli agamba mbuno system y'amagumba gange tegatambula bulungi nnyo. Omwami nti n'amaanyi gakendeera, sikyatambula bulungi nnyo mu kisenge. Enseke zange zazibikira, nfuyisa mulimu kabayina obuzibu bwa prostate ennaku zino. Abasinga obungi mulimu kabayina sukali. Oli nabeera ne sukali type 1 oba olusi type 2. Mulimu ko sukali ya controlling bwa mangu. Tulina sabbuuni ono wabeeru mulungi ddala. Era wa turmeric momwe n'abayinako kenkovu. Abantu bobeera nga mweru kigenderere nnyo. Bobeera nga oli mweru osobola okubeera nti n'okoseza kano. Bobeera nga oli muddugavu osobola okukozesa oyiro wa foono nabeera nga akuyambye. Tulina ekyogo ky'emikisa ekyo kisobola kuvaawo nga sikyogeddeeko. Abantu abatawanyizibwa nti no siweebwa siganja abagadde family planning ey'ekiganda abayina pressure abayina sukali naye ekyogo ky'emikisa gwe wenna nti siweebwa obulamu bwange bwonna bubadde mu bbato ngenza okusaba emirimu ngezezaako okwagala okugenda ebweru byonna byagaana jangu otutuukirire ng'aba Kimbo wa Research King and Training Center wetuli ewakaliga tuli wano Mengo opposite Lubiri SS bw'ova ku Lubiri SS obanga aserengeta ku katono awo boisa kusoti TV ejja kubanga otulaba. Munnayuganda w'otudde toyugana sooka enkunyumiza omulanzi Jafari Ssenkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko ebintu byo byete bulungi ng'erigenda eddamba. Omulanzi Jafari Ssenkubuge Omukama Katonda gwe yattululako amaanyi ag'ekisalaziba nga gwalina ebirooto eby'omuddiringanwa by'otategeera va mu kwesumagga dduka za wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Omulanzi Jafari akunnyonnyola akawonvu n'akagga ate ng'okukukebera kwa bwereere kubanga naye ekirabo Omukama teyakimusabaako yadde ennusu. Naawe alina ebizibu nga biva ku majinni, emizimu, embeera embi eya buli ngeri. Mutwalire omugugu gwa kutikkule gwe weefunira oluserese tokkalire. Obubaka buno nga bukukutteko kwatalidda mukono wa ntono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga. Aba bodaboda bakutuuse nga gwava e Kampala ne bookwata eryato ku mwalo Eggaba ne likugobya ekisinsa oba ebule n'obuuza aba bodaboda ojja kuba butoola n'omulanzi Jafari. Oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere ng'oweereza ekirooto kyo ku nnamba gy'olaba. Oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala. Awo omulanzi Jafari Ssenkubuge ye n'oba ng'omukwasizza kibyago kuserengeta mu Kulubagga.